Oya right. Awatari kalango kona. Nebagamanti Semetopol Organization Limited. These people production is Uganda. Abasinga mbadenge muri Kampala nga mula same videos wetu likati. Nachi. Wetu li mu same video hall. Erusiya. Nachi. Bone films no mutaka ISP Uganda. Bebale saka tandika bajise bona film group era na yesebe Thailand yeleta teke ibalula yeah, mtaka yaze kwa mtu of Christmas eh kachi jana nako kala babulabi umutaka kwa se eh tachi Alibaba eh hey. Alibaba pictures tutanika nishisuka chitokotoko tokosi Sane, side up pictures. Everything will never be sunny. Atenga ne holo tuli musame. Hey, chalo kuntandi kwa butelevu. Nga katandi kwa butelevu akari minyumba. Tukulete dabazanyi, tukulete dabazanyi, producers nga so chenge paka wanga. Beraka tademu nsindi, ukate kateka stane tong, yang guang, ling, wang, kwen cha, jo production, yin cha, an yin cha. Nachi! Tukulete dabazanyi producers nga Daneli, Penkulan, Topele, production, supervisor, Louis Kao, muzanyi. Tukulete dabazanyi abumutawananga wii, lam katanga, Chris Collins, Tony Jia! Mukatani kanachi! Onaulira! Jackie Chai, abazanyi bonna bamutananga before your piece, ulanga sapongo, pishana, mashana, matine, Eddie wango, etandike! Tewali agana, yoke etandike tewali chakula. Prosio, image designer, katandika butandika baba. Abada chakali mweru, tukatandike dewo. Samuhanga, ye yakoze action yenna, ali mu sinema eno, action director. Mukbe wano, muwaturi, muyuza akalevu. Baka ise paradoxi. Echar kuntandikwa. Baka ise paradoxi. Ako mutaka, temkela bidangabu. Nachi! Echar kuntandikwa butedevu. Same video halo, I speech it live. Jintutu chitoko sabu toko sa chitoko ta chitoko ta chitoko ta chitoko ta chitoko ta. Baba. Budenga buungera tutandi saka sana kavayo babulange tandi kide tutandi seno mukuru yebase bamu kwa takatambye kulago bunafu bwali na gwese omutaka yazo chebate omutaka ali wali musame zukuka obadde chi yebase neba ne kana gwe akana kagende zuku saddadi banange batate busiya mufune love ya abana bamama bampabiride Omwana olukuzukusa ndekande kagwe ngenda kufutwala bode eno ndemba wacha mwana zanya kona ye naye mbozi tajirina tata damu nyivu tata bulikasela abanyi hawo mchala no lyanku bengenda mutwalira amata tutani sene tata family eri musanyu tata ayagala muwalawe nesse kuagala yina ate baleta dotcom kati lavu yonna erira ku digital Tata ya ingi na ngechibuga. Nga tata ina ya garu mwana we. Tata nagaba kanunye ya kalabu. Tata kalabu na akagula. Yungshira. Mwana mwana chiyanga. Happy birthday. Umwana nebu akula. Iwa tata takula. Tata webali. Nenga alabi kasimu sanyifu. Yep. Tetuganye tata wali. Toyaga la kudambiraba. Umwana inache atide. Kati umwana naleta selumbetu. Tunulira. Tata unutusuma na yetu asinka niri cafe school. Babade kubafide. Kana lushu. Wasome na mawelu. Tu. Ah, nari insoma. Cafe. Katimbade nkula mu internet cafe. Omwana alese mawelu. Tewali tabu. Jivya kwe. Jita kwa mshuwa isha. Ne yetu wele bila date ina. Tata mbozi na ajitema. Mawelu mamulese mwanyi langa boyfriend. Mbade nsaba kuwasa achi
omanyi ogamba abalenzi abasoma ennyo science tetwesigika naye taata omwana ono aki mwagala taata agudde ku muwala wa taata taata akuzizza omwana nga mwagala nnyo taata nsonyiwa naye njagala nfumbirwe enzaale ku bebi taata yawulira obusungu nga bumutta ninakama bakola ekimawero tetumanyi ero gye byaggwera amazima gali nti taata tuddako eno bannange waliwo ate naayino ei bannange oli lubuto waliyo ali olubuto mukyala wa biraali gwena tuuka eno mbadde nnonze ku mannya amalungi kati kyanditukoledde sezaala kale kyekyo daddi sezaala y'alonda erinnya ly'omwana eri e china mwana wange ate omwana omuyimbiranga akayimba kali maama wo ke yasinganga okwagala muyimbire kale afande taata sezaala yali afande famire tutandise ne famire ez'enjawulo tutandise ne famire ez'enjawulo tulaba famire ya biraali nga sezaala sezaala afande sezaala wa biraali tukatandika butandika muwala jjana n'ayimba biraali essanyu ne limutta tutandika butandika twaddako e pataya tailandi pataya busiyaweeyo mwalupaidaweeyo omuwala aba atambulatambula ki muwala wa taata gwe twalabye gwe yeekunza gwayagala ennyo esajja nga terimukwira teri mukuba kalifoomu ebizibu bijja mu firimu ne bamutwala bamututte bamututte mwana mwalagenda okudda engulu nga bamutwala gyesimu baleetadde tika omutufudde agyesimu mu mbeera embi agezaako ate bamunona essimu agiteeka mu bbanga naye ng'agezezzaako areko gw'ategeeza bantwala okudda engulu wewe taata gye yali taata tamanyi taata yawulira nga yeebatinga awulirimbiira kintuufu egenda maaso taata akeera ku makyanga akasimu taata mirembe gye ajjayo akasimu alo anko nze jeni aki yaze mu tayirani nga nnoonya naye munoonya simulaba simanyi kimuguddeko taata n'alinya endaage taata n'alumba tayirandi bamugambye muwala we yagenze tayirandi ate tamulaba bwe yagenze okyalira kaza mukuva venga yaze kale yaze kale ebintu byatuuse naye simulaba taata n'agirinnya paka alipayine taata ayingira alipayine mune anko aki simulaba simanyi kiguddeku aki ekintu kiri layivu ali ebweru nkusaasidde ali ebweru si andasi ze zikukubye kiri musame wane wasaamu kitokota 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 naki oyo gwe bayita omutaka tuli layivu taata ng'atuuse taata ng'atuuse taata ng'ayingidde mwalupayine yatuukira mu bulungi bwalupayine n'atuuka omwana abadde atekedde tuukira taata n'atandika okkerera n'atandika okkerera atandise olabe bitategerekeka mwana mwana abadde atekedde otuukira wano yazze n'abeerawokko pasipooti yagirese wano yabadde atambula ku biiki ne bamulya keesi yagirese taata teyalinda poliisi taata n'abyekererera nga taata ayagala omwana we n'atandikira okkerera pekisin pekisin tunuulira taata akerera taata talina kyalaba oluvannyuma ennyo embeera ng'egaanye baayita poliisi baayita poliisi ye busiya bafande bagwayo biraali ajja biraali yali omu ku basibo bannamateeka ba kuno tusanyusa okulaba afande omanyi munnaaye ennaku zino abawala bawula kati munnaaye n'ono yavudde yavudde ongokongo okay
agenda tukano asikana muna mateka mwanyo chenni ye shi shangara hayo kongzo chenja omwana onu abadda kulira wanu nga inane waka permit ya Hong Kong nga tuwa mkiriza kulira wanu mpataya wabula ate mune na jomu chalira mune agamba tamulabie tatuse uriye tata ni inga tata atunde mudilisa bamu tute hali wana asinda mutsinzi wanona nkerede tewali kuotandikila tewali rinkumu tewali fingerprint tewali kuononyeza yonana narikerede pana Bilali na asembera na munga naliko wa polisi niho nse Bilali kia chungyo doida fangshima wama hui jindida abe wajangu na jindu kati tukende kupolisi hili na tubikire reyo loda agenda mune gina munga nangi naliko wa polisi zaafande kato na njini mwana kato mwana afande anonye ze watala rika busi anachi mwana rika afande kato mwagala nyo 知道了有完没我太太已经看他们三家找房的把母子母家来玩了那个母家来发那去他路我他给多么的也把他给你他一样的玩找他的朋友去也把他生了你们可能给我一他见你找他来干什么看他们家是阿奇我很不开心杨安的是不是你回香港我那见你来看我看你那干嘛干嘛去哪里的哭那么那个可给那他们不要他们的不要他们的不要他们的 我把刀去买烟去，我老外一弄不尼夫，我把一弄不尼夫。我没去那儿，太太干嘛个不尼夫去？不阿姨呢？又没去哪儿，在你店里干什么呀？他想纹身，我帮他纹。伢俩个拉裤塔图，俺那那boyfriend那那塔图。有。那也特别阿坦布拉布鲁尼，boyfriend那那塔图。不要讲那新看那塔塔，塔塔不要木拉巴塔个拉库阿萨木阿拉维。 Detectively, ono mawera ya galabu wala batanetuka. You are under arrest for defilement. Mawera wako atamu kwate. Ono tata waya. Tata, boya manya ati mwalawe. Umtaji ona mwagala. Ya kwata mkwata, ya muku maresti. Ono tata Tanzania. Kati ye tata gubatu walido mwana fande kato. 那跟他失踪有什么关系？我也不知道，我跟他可不一样。看看他是不是刻意的病。我只是做了一个爸爸应该做的事。在这里签个名，怎么查？什么怎么查？我不想只是等，我想跟你一起查。 看情况，千万你先出去。看，police，我们干嘛放的卡图？我们要他过来拿碗。突然，我声音音个，我记得突然会有，直接过来这边拿过来了。人家叫他我police，我问，把我们杀了声音音个，啊，给拿出来开会了。这里他妈是，我们是要过来放的，我拿放的，你给我打开，打打。你这个人真是太牛了，苦巴巴拉拉，stupid，不被骂卡多过了。 阿拉斯维亚，我把曼尼，阿巴达曼尼的托内吉亚，耶巴拉范的，好，阿姆卡，耶巴的布拉斯，我亚木库阿塔卡提，那弗诺库的斯沃库提伊萨，阿兰图巴伊内比斯沃比哈维，亚瓦库姆维，科杰，瓜姆法库哟，尼耶，嗨，卡蒂来吧，穆桑过去，楼上靠海都白，穆拉也不是，他们困进来，贵的。 ฮ่องกงทำไมอ๋อไม่มีอะไรชิชิงโก้ไม่เข่งกันเด้นายได้ลูกสาวหรือลูกชายไม่ได้ไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องไม่ได้อย่างนายไม่ได้โอเคแล้วเดี๋ยวเข่งกันเด้อะไรอยู่มาไม่รู้อุรุมันเรียกว่าอะไรเนี่ยคังก้าน่ารักมุสัยกูเก่งดูคุยกันอาทิตย์เดิม叔叔，这个字什么意思？是西班牙语“再见”的意思。你爸爸第一次看到你的纹身是什么反应？我没理会他是什么。Mwana mwana unojeni.
agamba mune bwe yazze wano banyumiza n'amugamba taata wo ekyamutabula ku mulenzi oli kulaba tatu kati akaana bwe kamanya taata yanyiga nnyo olwa tatu ne kajja ne keekuba tatu e Thailand bino byabaddewo bambi nga tekannabula kakazi kattu kaaki kabadde kaagala nnyo tatu naye ate taata yakwata boyfriend waako olwa tatu kataata bimutabudde afande kato omwana gw'abadde alina yekka omwana tamulaba andi bya picha katugiwoomerwe kati musajja atu bimutabudde bino katoddako eno waliyo olukiiko olutudde era nga kigambibwa nti mmeeya omusajja ow'amaanyi akuŋŋaanyizza ebintu byonna byonna n'atuwa n'essuubi tudda mu conference ogenda kwogenda n'abantu ono yali mmeeya ebintu byonna nze mbikola kyusa busiya banna busiya mukimanyi twagala busiya ennyonjo mmeeya yeegezaamu sipiiki gy'agenda okuwa obwanguzi mwabufunye olwaleero olunaku lwe mwalonze mmeeya kati mmeeya alina omugezi we omugezi ng'ajja asooka ateeketeeka amataala mmeeya amaze okwegezaamu agenda olenga bamugamba nti mmeeya abadde awulira bubi mmeeya azirise wangi mmeeya azirise kale muyite dokita mugambe dokita tujja mmeeya abadde alina olukiiko mmeeya azirise kati mmeeya ng'agenda okwogerera abantu n'azirika temusobolaganya bantu kumanya nti mmeeya azirise ddaba omutawaana baatandika omuwa eddagala abadde atyo bamugambe mmeeya azirise mmeeya emyaka gimuwubidde akatambaala naye alemedde mu byobufuzi katonda wange mmeeya embeera sinungi mutabani wa mmeeya ne bimutabula kye baakola nga baleeta butebe oliye mmeeya bano gwe balinda wuno atema tugenda maaso mmeeya ng'atema mmeeya bamututte mmeeya azirise embeera ya mmeeya teyali nungi bamuyisa maanyi kati nga bateekako obudde bw'omuliro nga balaga nti waliwo omutawaana wano abaaye amasannyaze gakyankalanye kirabika mmeeya gye tajja kwogera leero tugende ekyali ku stehol ebusiya bonna ne babagoba mmeeya nga bamutolosa bamuyisa maanyu twasibira mu ddwaliro okuddako eno mu ddwaliro abaso bagamba nti ono anafuye embeera tegenda kuterera mangu tusobola mutaasa ng'afunye okulongoosebwa yeetaaga heart surgery yeetaaga teeka mutima mulala abazungu balina sayansi baabano baatandise dda mbu omuntu bamuteekemu omutima omulala ono ng'atandika kuwa masimu kati oba emitima bagitundawa tugenda maaso mmeeya yeetaaga mutima obulwadde bwa mmeeya wa lupaini buwutabuse abantu bebatobwedde eno bano banoonya abaana bagenda babulaabula poliisi egamba afande biraala agamba wano wetwasembyeyo okulabira ddala wetuka ebitesimu ya muwalawo yasembye ebeera mu kitundu wano erusiya nga bajja mu tawuni nga bajja wano kasitumu nga batandika lumba bitundu maama tulage kamera zo tugenda maaso nga buli muntu bamugaba tulage kamera zo twagala kumanya ki ekyabadde wano nga balumba amaduuka nga balumba restaurants ez'enjawulo baagala kimu kumanya kiki wali kodinze omuwala ono essimu ye baasembye girabako wano nga tannabula banoonya mwana wa taata ofande kato wamulabyeko saamulabye naye baba kabookowe siri walira omu tugera maaso balina omutaka mu nyumba same video hall agamba ki chakosite boys mugamba kyaba chakosite boys muliayo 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 ba chakosite boys kitokota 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 abaana ba same video management tubatumide mwena agamba ki batiira customers abeetiira mwena tubatumide banatiira mwejye muliayo kitokota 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 banoonya banoonya ekiro n'emisana banoonya amaduuka ag'enjawulo
banonya nga banonya zi kamera bali kuzi CCTV cameras balareza akwatachi bakirede kamera zenja uru balareza akwatachi katugendo kamera ati nga talaba muwalawe omwala bwatambula nalengera muvubuka we tira nga agoberera kumba reti jangola bi laba oluvubuka lwetiira luno laba lwambadde olukofiira ono olwalaba bwati yagamba olundumanyi lulabira ali sinema musame video holo tugende tulare agenda okulengera balabi omuvubuka eyabadde agoberera omuwala kati banzulayo ate kamera endala bakese kamera zeetoloddewo omuwala ne bamulaba bwe yali wano waliwo eyamugoberera kaka nakavubuka ketiira ne basika ekifaananyi ne ba omunatiira aluguddemu kasoloti awedde kati loodi wamanya namugamba baana betiira manyi gye bali randasi tugende gye zibakubira ng'asalawo boolekere gye zibakubira tugenda maaso abaalewo nga kasolo tajja azunga nga tebamulaba omusajja eyatwalibwako muwala we n'alengera kasoloti nga asaalimba kasoloti naye kyusa ku ngoye esaati gye yali mu luli na kati gy'alimu bamulengedde mu ngoye ze ezimu ze yali mu luli nga batwala omuwala omuwala lye yali amuketta gwe wacha yimirira ekicupa bagikusula ettale n'amulirawo gwe okwatako waki abalenzi betiira tebamanyi ona fande muzima fande muzima laba teke alo ono agenda otunnayo ng'abalenzi betiira batabukidde afande kasaloti kiki onjagazaki n'atandikirawo wuyo atandisi baba ayingidde ekibuga naki laba kasaloti abuusa booda kasaloti atandise kasaloti bagoba kasaloti nga kasaloti awulira ate terisalikako atomidde kasaloti ekibuga akimanyi kasitangwe kenya mbamponye n'atandika kasaloti nasawe jakujapa nagana jakulira ngenda kenya kasaloti nalengera amazzi nabuuka agenda kenya abagenda nabuuka mu bbanga bamubakira mu bbanga kasaloti teyatuuka kenya abadde amanyi agenze wayetukakasiza kasoloti yali alina gy'alaze teyaliwo lwe batwala muwalawo loodi n'abuuza kati kasoloti lwaki yali agobera muwala wange bamugaya ensonga yiiyo kasoloti yali yeegombi bwegombi mukazi muwalawo n'amukuba n'ebifaananyi ebisambibwa n'abavubuka abeegombi ne bambi simuwa sikiira ekitegeeza tyo tulina kye twafunye fande katona kakati ddala ndi kuki mwana nge gwe baatwala fande katona ava mu mbeera bakipa ku mutwe yamwasizaako ekikopo pana yafande tota muntu mumutwala oyo yakayana
n'atunulira lya fande lino nga litaasa nnyo ababbi naga negusajja ggwe musajja wattu afande kato bambi abadde akoze n'ebitali mateeka lwakwagala taasa mwana we tugenda maaso tulaba paradoxi bakaise paradoxi omusirikale ono ayina akadaali ke ak'emikisa akadaali ke kaakutuka ne yeraliikirira nnyo ye mwana mulenzi tonejya yatya nnyo owaayo ekikinga feesi tabuti tabugani beera mwegendereza abantu abo abava mu china bajja kuteeka mu buzibu abantu ba hong kong begendereze atiddemu kwata kati yambala kano ak'omukisa keyambise buli lunaku kwata n'amugabiraka akakomo k'omukisa ona nti mu thailand alabadde n'akadaali k'emikisa afande katonako n'akatomera n'akayuza omu thailand ono naaba ng'egyomikisa mibi katoddako eno waliyo omusuubuzi omumerika akola mu thailand wano ng'aleeta mutabani wa meeya mutabani wa meeya yalwadde Is it meant to be? Uno musajja tuchikankane. You know what I mean? You know you can trust me. You agree with the price. Just give me what I want. Of course. Chogama chenjagala chonanje chifuna ante shh. Obulamu buli limited gwe chikiriza bukiriza. Aina akapande mbu obulamu buli limited nga kampani oba kampani kyene egamba nti obulamu buli limited kampani ya kikankane kikankane agamba mu nsi muno manya toli wekka nze ngenda beera kyaliwo ate nja kwanguyiza embeera mbadde njagala ompekano ng'ekirabo tewali tabu katwale nkakuwadde tukweka omukenge nti nze sinywa kanywe n'akako ozanye n'ekikankani bwagukuwa n'ogugaana ng'agwenywera kati taano wa meeya musajja atu bayina ebinyamanyama bibanonye wano laba obusolo bwe batta obutategerekeka ana tugenda maaso ola paradoxi abaana bano bebaali batutte abaana babakubanga amadagala wabaagaza ki tetumanyi okulaba nga ne mulaffe aki bamuteeka eno agasajja agatwala aki gamukwese mu kibuga kino ekinene pataya toyina nabwe otandikira kumunoonya kati obudde bw'ekiro busyanga bw'omumanyi abaana baba bambadde gwegwegwegwegwegwe owapoliisi ono ng'ajja ekiro ng'agamba omwana sirina ssente naye jangu tugende tunyumyemu abaana wa Naalongo ng'atikka ng'atwala tugenda maaso wamma wali olebe ku muwala ono baasaba banoonye ennyumba ku nnyumba afande biraali bambi yayambako afande musajja wattu kato anoonye omwana we bulwatambula n'ajjukira omwana ono yali afunye olubuto mu muyaaye taata n'amuleeta ne bamutuusa mu ddwali ne bamubuuza okkiriza tukuggyemu olubuto omwana aganzikiriza kati agambo basinga nakaleka ne kazaala baakaggyamu olubuto nga balinde taata waaku kaali kafunye olubuto mu muyaaye mawero olubuto lwa mawero loda abaana nonga essimu halo kaali tewali tabu owaayi bagambye basanze omulambo eri ku biiki kati munna engeri gy'onoonya omuwala ate nga ne guli mulambo gwa muwala tugendeyo ku ssangaalo tusooke tulabe bamugaa tugende ku ssangaalo tusooke tulabe omulambo gwe bazudde oba ye muwala wo baneera bwe mutawaana nga boolekera ku ssangaalo bazudde omulambo gw'omwana omuwala ku ssangaalo biiki agamba kyo munene bwire olengera mukasonda osoode tuli wano mu same videos butereevu kitukuta
Bambi musajja tuyijja misinda afande. Tamanyi oboni achi obani da. Bamugajja ngokibiri anti katutuzulu mulambo kati gwaina gwononya gwasokerwako. Osokola re obaye uwo obani da. Mukazi watu musajja watu bani nga wamuleta. Jango sokola re. Tulabo badala ye uwo obani da. Musajja tungajja. Banda mule bali bakunganye. Otuka nga basudde omulambo gw'omwana omuwala n'obaani amusitu wali amanyi abamuli bakunganye banange tunuulira kaali kaseera kazibu nnyo alaba ebigere nga bye byakawalako ebyennyini n'agamfudde nze obwedde opapa jangu waliyo ekintu ekizibu ddala wabula musajja atu yabirowooza nga talaba wabitandikira Katonda abakyaleese kandabo baye aki bambi yasibalu na kembira na sembira na bikula lari kulabati nazako lari kulabati nazako musajja watu bami nga cheru kasimu walawe yajia na kuwate chifana nche simu bananga mama uli ni mwaku nganye banji mwaka na nyuru gambo na ilu nusiru gambo oni ya mwala wange mbaga hili demuteke kumawulire gonna amulabako bambi muyite polisi bambi mbega hili de chifana ncho na bambi ya chigami laba na mawulire na basaba agezeza kukulaba kumwalawi bambi ategeze polisi kwata mina kwaga makeri ndo kakani bobo inechi kutawanya gajja kwa kutukutulo we halo kati ogenda kuja wati nga mchala wa binari ate tatatabute binari nga mwolu buto echi we pongo da yo juyo haa kwa soko kubide polisi kubida ambiyuli nsi nishanza tumia bani mchala wa dote mbulila kanto rose banange polisi ambulance tuino mchala olubuto lemyezo mukaga mugende mutasi nabalagira makage wa polisi asabi ambulance wai mchala babo bajja malagiride bajje misinde ni huje kati siko mukka shu huje sechikowe atoyo mwana tajja kutawanya nga mugambya kakane wagenda to mumpe njogereko na irwachi akuruma binali nga gasoko mumpe ngalamu samula hudi wechijana anze chitao mahabo chala pulecha kaka nyamalala tobisa mumbera oye yenyoko katika angu imbire mu ulilo uliimba bambi ya mutela kaka imba ai ye chen 月亮代表我的心 Ulila kayimba Bilali wa imba Afane na juki langa achiali ni mchala wini achinga muto Bali mumoto kanga badda kango mchala avuga Baine sanyo lita gambi kama kaga we Nganabote baina mutawana Meidama Xinxian saumei yume yodama Meidama Tata ambulila bichibi basoboro kugula Tata tamanyi teba Mchala tunda jaruwa kwa mchala ya tomi Mama Ilolo lirunaku Musajja watu Bambi ya sigala yika Mchala ngalu genze Mchala tayasobola duto onda Wakatikati munaku Kari ya tundu msirikano nunga nini mchala we Na manyawa wa msajja watu nini mchala wate neta agamuwa buda vile ni familia ye Bande kato Bami nadake bali Sabai jai dai naka Atote ya bebi alibulu unji taina mutawana Oh Bebi alibulu unji nita alibulu unji taina tabu Hamlet hei gwan ka Taiho Webali nyo Gunkap Ma musau webali lidala Wosho meisha ba Mchalo ulide Namu yimbi daka yimba chala purecha Kaka nyamalala Ano tunda makage bei Katika nuge makaga meya
okulengeranga ne sezala wa biralo naye akyala maka muno njagala wetegereze nnyo owaye taata abadde nga akwogerako nnyo nga mulwadde ningamba kankuleete olina kyewawulidde siina kye nnaawulidde ebintu bikyali bizibu gye tuli baagala kujjanjaba mmeeya tugenda maaso ne bagala tebalina kye baawulidde kateni gye batutte mmeeya mmeeya ali ku oxygen baagambye yeetaaga heart transplant nga si birungi alinda alongoosebwa n'otaŋŋamba bulijjo n'osirika nga mmeeya ali bubi oli abadde mukwano gwo kati otekedde kola ekyetaagisa nawulidde nti bakunoonyerezaako naye nze ŋŋenda kuyamba emisango poliisi gyekunoonyerezaako egisuule yadde naawe oli wa poliisi ono wa poliisi naye ate naye bamunoonyerezaako baŋŋamba ali omusajja yavudde mu Hong Kong anoonya muwala we oyajja tutawaanya mbadde nkusaba mukkakkanyi mu bwangu towerabira muwalawo ali lubuto ate oyagala ofuuka jjajja togeza n'ozanyisa ekintu ekyo baamutiisatiisa nti muwalawo ali lubuto muwalawo ono gwe bamugambako ali olubuto ye mukyala w'afanda ebiraalo bamuwadde oda ayimirize omusajja anoonya muwalawe eyavudde Hong Kong sezaala naye wa poliisi gwe tamanyi ali ku ddaala ki abasajja bamutumye abalina mmeeya bagamba nti omusajja ono anoonya muwala we ensonga zaaliko zitukwatako tudda ku basipesho b'e Busia kati alubaina aba yeegaayo aswankula n'alaba ku kamera ye eya sipesho baaba eno muwala mukazi wattu bwe baamugye wa Nalongo omusirikale ono yamututte n'agenda amugamba sooka osasule fe basooka tusasula afanda yamukubye panki kukusasula n'asooka amukuba empingu n'asooka amuyuza kaseruwali si be baana babwambalanga bulinganga muguwa n'alyoka yenna na afanda ya maama newankabadde ebintu ntunda bitunde naye afande ne afande n'afuuka ojjoba ne kuli wa poliisi kika kyono mwana mwalanga essungu limutta abaasi anyiize ng'essungu limutta nga talengera omusajja anoonya muwala we aze ali ku sitwiti ya Nalongo abuuza mwalabye ku mwana ono mukazi wattu agudde ku bizibu abadde akobyo kasitamu ng'ajja amuyita wamasebo ompammeko ku bule ayina muwala wo twaliza muli gwe bagambye engula lodi aba sebo no sisaaga manye otwala muwala wo sisaaga kasitoma mpa sente nkugwe saagala gula bintu byotwala eri lumondo omuvundo mukazi watto abadde ate obaagezaako ate kusika ki bamaze omusesebbula abadde anyiize aleese akasunguira neno gy'akaleese bamugobye ekisajja kirimba kinkozeseza bubi kalodi nga tadda osaaga oba oli siriyasi oŋŋambye manyi abaatwala muwala wange kati mbuulira kale nkwe sente gaamazima sente nzaagala ate sigenda kukulimba omuwala we yamutwala wa poliisi ogambye ki nze nali mu motoka nga nagendaga nenegera poliisi ng'akubye omuwala kalifoomu ng'amussa mu bbuutu ogambye ki poliisi mwemuli eyatwala muwala wo egenda maaso etandise bamugambye kuba poliisi abo kuliko eyatwala muwala wo bwe bamumugamba yamulindanga avaka bulaza afande afande kato kiri kitya mbadde njagala tambulako naawe atuula nkuvugemu bamugambye ono eyatwala muwala we ng'atuula mu motoka ntwala wali eri ku mwala esangaalo tugende gyeyagala okulaga gye njagala ŋŋende baŋŋambye muwala nga erina emikwano gye kati ono ali ku mutimbagano nga waliyo apositinga
ngabayi no mwala kumwale sangalo taxi ya jeja nge recordinga wabula ata babi laba nanyi nirintu nabije kumutimba gano ata babi laba ngaba wambo mwana uwa taxi ya babi posti nze na fande bilala alari katonu nga jeku mwale sangalo jibatu wali ya mwala bamga yoni ya mtu wala e blaza nkutusiza we laba na asirika wano babu gande we yaja mwala we ono gwali naye wali wangambi mtu wa polisi ya wambina wano mwala wangi na mtu wala na achuka na amu kubelizi tuji mwanshuwa gendo ga meditekitivu bilalo na asirika na amu kubelizi ne uza uza afane na tandiko kaka na matama na amu kubelizi e genda maso blaza tabu gani nga asirise blaza kwenacho ya galo kugira nga tanyega wanoe njini mamu gande weje mwana inona achimanyi kusanga alo bichi asirise tulaba paradox ino mutaka Uganda paradox blaza uja karachi ya sirika na mulinda mwe ansa na mana nambuza ni ya gambi ya tiritse abari yao nga akona kia fuseke chido kazi ya mazoka kwa sasa na akakonjo wena temumanya bam na mubaka kodea ya kubachinu ya kubachinu umusajyo kukwa atakongo atuwala muwala we oh! Amulina lona jamba ayiti bilalo fande bilali aywa walu wa muntu abadda tadde akatandika na akajjako don aplo tekuli bifana nchero kama kajiyo le make me turn it ilo eh ya katadde atakendo kuba yakajiyo ubasi chu police nga yakajiyo depo ma kanso kenno nye nagale muntu abadda akatadde yo tumanya makage tugenda akatu akatambi kati police nge tegeda makago muntu abadde nakatambi police nge genda makago muntu oyo afande bilalo atakeda makago muntu oyo nakatambi wa taxi abako lese motoka emotoka egana moto kegano kwaka asanga mkwano gwe tone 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 jia amuga mantu walako bayingire chimuka waluwa inaka tandi gegena masu tenurira waluwa inaka tandi baga la katandi bayingira musia baga la katandi ani ya recording akatandi waluwa ya recording akatandi bilala afuruma ayingide ne manju umanyi musia inaku center ne manju katikumbe kumbe mkwano kwa meya abadazi chari wa meya gwetale ngeda ina riatunda abadazi unakirida motokai na baba bande baze unanonya nanyi ni katambi tule ngelanga neba sajala meya vaine vivali maguza meya atena ru baza wa ntue wamu uwa special gwetuwa alarie balumba mulumbe kujapa ai wakande polisi ane datata kankabwe kumbe naba banda bata gidai na akatambi bakanonyi akatambi banonyi akatambi banonyi akatambi polisi cheje tuke etuke bata gende ya positi nza akatambi na akajayo ya sango na yega ya nala rinamba jagalo yingilanga wa imiride na konkona areno tuendo batwala wawo bas action achitegede basenja bachamu bebali wano flash nga bajikwata kompyuta nga bazi wamu amazi bazi tarude zona kompyuta bazi yemu amazi polise ze fande muzima fanda bagudeko batende na ramanda alo tonejia agawuli na tonejia alumba jegali alo luno tunulira bas polisi esanse beso kedeko kumisambo jomwana tonejia agawuli na polisi ya walala wewuli na masase dadwenda walala ene ya Thailand je ulira masasi jengenda baba
Watcha. Bas. Let action. Take control. Hello. Afande. Bilalo. Banji. Hello. Asanga batunka onaduka amutomera tanabimanya aregera mudabarwana chimujja kamuntu halo tanatane atano goba banawe babu oyogede babu gade gobayo kujapa sibe kidogo sumama sumamechi tane Atukano, wekate, taina wata, sana jaya kukama, wamafunde kwa, na taiza, jangu, watawa, jangu, sana, kwa, chituka, mechileno, afande, binaro, tunurina, Police B on Dawa. Chemina Jamalaga. Loda to say Namu can you get a chimuri? Wata Baba Chimanaga to K. Tulukushia Soka. Busia Munuba Namutaka and the paradox Yamutaka. Baba. What? Etil Mushuka. Baba Mukatare Musia. Baba Mukatare. Katare Epingona Rumba Afande Munyanya Nagata Epingo Echile Aguda Kutana Kuma Wacha Tukare Sabakaro Kusaku Kurubi Kumina Musam Tonaja Paradox Munyumba I speak Uganda Tonatana Kwa Chile Sami Food Wariko, every Abila Balabata, Tanata, be fully, watch our work. What? Tanatana Araka Yasoma Takanamara Yasoma Takanamara Busianachi. I speak Uganda, Lavatana Baba, Paradox in the movie, Omutaira Yasayo, Ezo. Ezo Agunda kumutairani Wai Batake Nechiitako Atena chitasa Yakwata kadena Matumaine mboko zarwe Bamu kwate mboko ngagwayo Yagenda zuku kange mboko ye mutasa Mboko ye kutu kangafude Loni na mutasa Namu Jayu. Checho kubemwa. Baby Junior. Urari, ukakanyi. Tata mpanisi. Abale tempi mune chimwe nyako. Atene chikene ni chikuwa tomu ano muto. Mechikanyu kwa mwana. Chilewa chinduka. Achile medeko. Tota wanyabana bato. Toru miyabana. Chakwa tomu ana. Banene chimukanyu kayo mwana chimute. Chakanyu kayo mwana chimute. Nabuka msa Ata somwana na ata somuto nene tasa tone aravayo chamu salateke nakirira babi atomira ne kwata na remererwa nakirira ona bare tabasibi Ngarengire kata kutaka Banenga mukwano gwe Patana we Munywanyi wa mutairandi Musajja atagende chuka ngo musamia Ngo musamia agude Ngo musamia agude Welcome come on a clock Tude wa meya Banwaga ambatotia
ekiro tugenda call operation wala na kap tanga panga kun sebo tumazo kunganya bwino kubala bonna betulina kati tugenda kufuna mugo tujjamu omutima tuguteke mu meya bagala kwata abana babendi babajjemu omutima baguteke mu meya kati eno bayina gwe bakutte agambibwa mbwa amanyi gye batwala omwana wafande kato na ye yamukuba naye abantu bayina emputu abasamya bayina emputa aganye namugamba tajanga pe oyina famire ta leka totaji okakasa tugenda kutaja ye mwana ekagwe nina tunulako wano abasamya bayina lo aganye tatajia tuli ku show number 1 lino mutaka mu nyumba live rusi ya kitokota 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 nachi lodi bwakizula nti ali ku musanya na manyeri ganyi naye ata ababivaako najjukira muwala we nagamba ddala omwana ngu wetira agende bwati olw'okuba omusamya aganye yakola ki kati musami ya gwe bakuwana narete ni ya sengudo gwe gundo ajia kunzi tabia kutaka gwe kati kasime na maso gwe manji zesina bayo gwe esamba danyo samba zari samba zari gwe ekute walwa nyumba etanarinda nyumba kuwa Kenya nachi rafabiru wangangwa kwa kwa omusami anga aganye lete nyonde nene ene yasa mainja kakorodi lete ene yasa mainja kakorodi ajakuongera banamu omusajja nga jakwata muwalafe achi bagende bamujjemu omutima bagwe meya yakera kumacha nga mukuba motoka ya bululu deputy wa meya nga musa motoka mutwali musajja tata naye bamulagiride nyumba omwana jali choko omwana bamusengula bamutwala banange labo mutawana afande katajja avuga ndima omusajja omwana mutwala atuya nawe zikala ebitala bimukutte atete bwetomera bwetomezi esimu ye neegwa atwala muwalawe amutomedde laba muvi atwala muwalawe amutomedde katono busungu bwalina omusajja antomedde ebitala bibadde bintadde afaada biraalo n'abayitako nga naye tamanyi laba muvi afaada biraalo naye abayiseeko kati basigadde babiri omu amutomedde muwala ali mu motoka ate gwe abadde ajja okutaasa bannagira bamukama katonda yatukweka ebintu lodi anoonya omwana ali mu motoka amutuuseeko ali mu buutu awuva mu motoka ojjeyo omwana wogwe ali mu motoka atudde omwana ali mu buutu essimu egudde mu motoka noono naye ate ono amumanyi ono amumanyi omusajja yave ongoko ng'anoonya muwala we n'amulaba ye mwana gwalina mu motoka lodi abaaliawo ngaalaba poliisi patro kati ye bwalaba patro neyimira maaso gafande kato kuba betomedde wetegereze nnyo ayina obuzibu alina omusibe mu motoka ali mumbeera mbi bannange n'aleka muwala we olwokuba atidde poliisi n'asimbula dduka agende ku kyabadde aliko omwana n'amuleka wano omwana bamutwala alaba ye bwato naawe tesukuda omwana ne bamutwala etiira laba taata bwayawukana ne muwala we taata n'akwata gage omwana ne bamwongerayo po
Polisi yaje enoonya mmotoka nga tegiraba kumba akyamyeko ebbali. Adduse, adduse poliisi, omwana n'amuleka ne bamutwala. Teyategana na muntu amutomedde, kati ye ng'ajja ku nnyumba gye bamugambyeko, gye batereka abaana. Gwe, jangu! Jangu! Zizi kyaliwo. Jangu! Omwana alwa! Ngambye alwa! Ngambye alwa! Kuba gomanyi. Walina mutaka mnyumba butene vagama chimu na mazi asani imaluma katari kiri nyanja utuli kumpi wa ntuli usi antu chitoko sabu tene mkumuliru wano wawu tuli wasamu kusami videos kuno tuwa banda promota bikini kine promota ngo dengo de mkachi eyo ba agents of akwetu gama mga mwana mwana ayubu gama chimu londa gana tukano asanga baka jawo mwana asanga baka jawo mwana ulama paradoxi yu mutoko asanga muwalawe achi baka mutu wala adu kagende asanga kabule isiritike ya mugulida bane inga kabande wano echiteke zadalu mwana abande u niye tamanjiba mutu adei bambi akarabu kia semba yumuwa alaba angakari wano katiku mene patru ibande nonyo msaji abande no msibi guwabandatu wala mbele mbi etu use wano patru egeno tukano isanga afande wabafande bako zechi ha nebasanga abanda kute kwa polisi. Speak it over with mama. Learning could sit life for the Lord. Bus. You mother Bugimbao, Gamachiao. I take about Fassi. Could give white crab to go to me down. But it's tempting. The magic. Well, what? Tawana. Police. Police say, young sons of Mutende case, sister. Mm-hmm. Well, hello, Tibet. Bechanga, Piaso, Mianga, Fuya, Woody. What? Let me see it. Babari, now English, Vida. Now soak up Yato, Yana, Mania, for yet to my possible filthy woody. Now, chief, I tell you, Baba, Baba, woody, which you will let you sit a bar, which you will let you sit a bar. Now some of the people sit and police, police. Yamuko banga mupi wa sigara. Yamuko banga mukukusa wa sigara. Na mamanda. Wapi. Omye na piata na piata. Hamgana nge chivina chivu sit and machi. Nunchi manji ni mweni sota. Sisuka wano my brother. Agende. Sisuka wano. Wala ma paradox sinu mutaka yukanto. Akin. Why gwe. Zale tasi zala. Adi adiati ya. Adi. Polisi neja. Rau yang tuwe chibi yang tem. Tugeze zako kumuja mumu sayo kwa mgezi mbongo. Mile kange sama. Tule meridu wa fude. Toneja. Yafa. Mumu samia yafa. Sami afire. Sai kong lao di kabro tam. Sebu, bafande ba febayi ne moto kajama de bago batu inache tu zude. No. Muni mu muntu wabada zilisi. Tong songs. Gwe tu zude nga bibali misango jomwana. E yabudu kufa mankango. Aluwa. Aluwa yu. Osi, binabi. Naba nengane osi tu amulaji. Akula gana naba tuwala abana. Tugenda maso. Ugenda tuka kunyumba jiboge nako. Ugenda tuka kunyumba jiboge nako eba msanzi. Ugende tuko kunyomba jiboge na kujima sanzika fani ngali mbeira ambi. Ngabana baba ntubaba dewanu. Tuliku show number one olino mutaka yukanta kamba chi isimamu aluwa kuwobu video na ibula lao. Aluwa. Tugina maso. Ugende tuko ngamula galaba. Biri nirida retu sanzi wanu. Ukiri nanga isimu. Ya mnyuanyiwe na manya mnyuanyi wa bade wanu. Baba na basajja basazi wabana walongosi. Baga la mutima. Kugugabila meya. Uruwa lero. Batekedo gutwala. Batekedo tuwala umutima. Bagwe meya. Bagala mutima gamba chikaba ufasi. Tugina maso lino mutaka mnyumba. Boga fredi gaba waletobu mutaka mnibaleta paradoxi. Zaini videos enteri dugoncho agentu mutaka enteri au. Onilo kikubanga. Tugina maso lino mutawana. Paradoxi yeri mnyumba lino mutaka Uganda Paramount Movie Center Mbalala. Webali bole tobu mutaka mnibalala au. Enuka manager emnuka ekabidebele. Ee alipo muo wakabia bina wawo
na jambuze bibuzo ogenda motoka kongono eba kubiyono mwana ya mukubiye enyondo ya gorodi enyondo ya saka na mayinja kano ya gorodi ufanga te bajikonye kaba na betira Lodi kati akute simu yomu sirikano unu ya fude ali mumbele mbi kemena mwama simu gawa ntua padadi linga na huu umanyoru Thailandi ali simu anamualona akore wanalo ungu hello chanyat kati bakube simu emu umwala ngagamba chimu njagala yensigo Bambi nonya yebi wawolo Bambi mande njagala yokuguru kwa muntu Bano mnyama ntu haba tunde vitundu biyama ntu Beba yiso kubange batunga nafe Musimu ya fando no Bakubie muemu Uri ya fando kubakubie nyondo What's your referral? Mande njagala yensigo Aneo no kenarini Na ulile dobozi ngari manyi Dobozi mali ulidenga mali manyi kumbe lodi bamutegedde simu ye ono mumanyi ono nakola kwa na emirimu ono gayi mumanyi ye Sasha kati omwana agenzo mukubire simu ngate namba abadagirina kati bategeddani shibeta afana na bwati yono yenyini oligino bas Yono gwetwe taga Katuda kwa fande Kole mirimu jyo Tebatu kwa ata Bama zomu webas Obalaba Yeseza ala wabilalu Ateseza ala yengini kati Kula gana na magabe mitima Katiba ine base jibamu wade Ngajani base yu Mtule Afando mli wenguzi atukape woleza cold down is a abana bona bali mumbera ambi kumbe ya mazoko abiligatinga Cesar mene no adishame toche baka mutabani bankau yunagin kamenu anti mune mbadde ntekedde okulina omusajjuni dagali nimuvaako mbenga ndi wanu atubulire banne bakolagana nabo naye anti oli muntu oyina okulya Limna Atene mchala badai no kuyimba olwalero weda bidde muwala wange oyagala kutandika kulumya mwana wange Sasa ayagala nave wano kole yebi ayagala Anytime nga mugobawo abadde akuma musibe loading ajja agenda singana mchala weje badde bagenda kasho Sasa ala mugobyo kumulamwa Nabalonde de amanyago mwana mukebere mwago amutadde bintu bya family Arimebera kunsonga kati ya mutadde munsonga za family. Sorry. Mulondoko kumanyago. Kuba mujagendo mwana mutuma amanya omwana olikomulete wana amanyango mutumye simanya abugado. Simanya lubanga. Tuli dafande kati gendo tuyimbire mugwe. Boya mugobawo omulwande nebajira mu PKPC mutto. Yamujewo olio musirikali ne bamupike mpise mutta Cesar omulaba enguzi yemgezeze tamateri kyali mu shape aliya enguzi kati tachi alya mutufu Hello bakubikira Tata achimanyi. Ngolo leo. Wali echi gude mduwa lilo. Kato ugenda wa. Weagala tule kakumatanyu wanuroko bemirimi. Sio ba. Tata mkutu manjila mboto undite zara wa. Tama. Yesi zara. Arangi nduwa polisi. Kati gwechituwa ni ngumu sangu gutalu. Nisi zara nzunga za kufana kuona. Dai. Teke dosi galanga no nyeleza. Leo. Gutuwa ni ngumu sangu nge ijaburi jo. Onde kutu inana. Omuwana omutima gwe bagenda kugabira meya Ere nkyogenda kulaba amawulire agalaga nti omuwala yatiddwa n'omulambo nga guli ku nnyanja
Sezala na yatula ntidirwa zirimu. Todda muko nonya. Omwana mwe bamuseda. Kati buli muntu asobola okubudo taso muntu waamanyi. Kino nkigambye gwe nange. Muwala mwe munonya. Bamaze okumubaga. Gwe njogerera kati. Akolebwako. Ye fayiro gye bamuwadde. Bano batte. Oyo gw'oba okwata gwe mba mutta y'abadde atukuza ebitundu by'abantu. Fayiro baagimuwadde n'agireeta ku poliisi. Omusajja ono atunda ebitundu by'abantu tumuyigge tumutte. Kumbe oli bamaze okwemweyambisa baagala mutta mujjawo. Atunda ennyama mu firiji saabina okweka ebikwekweto bye. Togatta mutabani wange mbino. Yampadde olungambo yangambye munda mulimu abantu nga asatu oba ataano bonna tekeddwa batta bonna balina emmundu. Poliisi sibo nga bajeyambisa okutandika okulongoosa kati awali kakikya. Bano bo katubasaanyeewo n'ofuna tumutte. Oda ziwereddwa abo bo tubatte. Tetulina nsonga lwaki tubalimirako. Tewali nnyo nsonga lwaki tubalimirako abo tubatte. Ze ode zizze. Ze ode zizze. Lodi musajja atunga ategedde nti ate mupoliisi mwennyini mwakolemuli ebikyamu. Bambi yajja omusaamya we yafiira. N'agezaako ajjukira omusaamya. Bambi n'ajjukira omusaamya we yafiira obwereere. Nga tewali nsonga. Baze operation clean up. Ekibaleese kutta bano kati Lodi tannamanya ofuna kumbe gwe baagala. Omulaba. Tannamanya nti be yaguzizza omutima. Baagala y'abaafa ku luno. Ready. Ttiimu eri lwedde. Saawa yonna tulumba. Mu butikatika asatu tubalumbe. Kati n'afande kattu. Yategedde nti wano ewali muwala we. Laba ate bw'ajja. Mulindeko temulumba. Alengedde munywanyi we kato. Ate ono omusajja mu China ayingidde bonna tujja batta. Buli ali munda tumutte. Sho. Lodi ng'ajja teyeekweka doyite manju. Yajja butereevu. Teyeekweka. Taagala kava. Yajja butereevu afande kato. Tunuulira. N'akebena luno nga lusibe. Maasi waliwo aliwo naye alinga gw'atalabawo. Bulaza oyagala ki wano? Sorry, where is the toilet? Obaye! Wacha! Gwa! Toka! Habala! Bala! Ayagala muwala we. Muvi etandisi. Muvi etandisi. We! Wewe! Wewe nawa. Namana gani? Obuzaki? Mbirese taata. Ayagala muwala we. Tulaba paradoxi. Tugenda masene paradoxi. ISP Uganda paradoxi. Tunulira paradoxi. Baba. Yegulidde. Okubanga onywamu n'olengera gw'atemyemu muwala we. Nga naye atuuse wano. Eba tabbu. Wacha. Wacha. Baba. Way to go, Papa. Come a long way. Tata, tata, omaze n'otuuka. Nga mulumba ku leediyo n'ogaya amanyiira. Weebale kujja taata w'omwana. Nsanyisa okulaba gamba kikete entertainment ekiyindi. Muwala nga aluwa. Tuzanye akazanyo. Kati nnoonya. Bonzuula mukuwe. Palomendo agamba ki Palomendo. Mu tawuni ye Buvumaawo. Aleeta obumutaka bonna ate nga apost video yabuleeta erugazi. Apost video erugazi awo. Webaleeta obumutaka bonna. Flanka ku freedom video zebusowa wali we twayise. Webaleeta obumutaka bonna bwakabi. Baba. Bamuga. Wazula wali. Ayagala muwala we. Tata. Ayagala muwala we. DJ Kilake na Chibizi. Webaleeta obumutaka bonna. We. Tata ayagala muwala we.
Agamachi Emma Kwaya se Emma Fubino. Ale tobu mutakaba nebu mutawana Emma Kwaya se. Nanini videos embali, ne usen videos embali. Baba. Kumalakomira umusajja kuzazi andasi ogamba chichichi tata atami tata agala muwalawe tata atami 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 agala muwalawe tata nasanga abachinjaji abatemi benyama wano tata agunde kubatemi benyama age abes video muzai weba leto mutaka boda bana ni mwana mwenzi iyo ba videos muzai plaza weba libode taba kwa karibu na kena maso paradox I speak you gonto oru wanti ncha kunonya kagala nokunda ba wow. You really are like a wild boar. Paradox in the movie. Muteka bidize. Mute big pige. Mwarangalu. Mute big pige. Abagani. Mute wanda pige. Mute big pige. Bachinjaji. Batemi banyama. Batemi banyama. Katona Baba Tandeka wa chinjanja wazimu Abata soboka Halo Ataba anji Bunubutendeke Kujambia kubasiba Kujambia kubasiba Watu Hala Police sembede nyingi Kati osinga jyo Yamazori yunguzi Mulukwachi, luachi temu nalumba Mubele sitende, sawa ya kulumba Bagande mwete keke mnumbe, nitatata Ate tutenu mchaina alimunda Tumute mtuwale ili Pasa sale punch, na ina alumba Kati nange nzitidamu Omwano ya ate mwala wangamu ina mwana Alimudubuto Gamba chomu chaino mtu kavua ni Rusia Leto wakabili Rusia Uemu chaino mtu kavua Emawelu Ha Halo Abaye bacha Batami Bejambia Batarusi Kubujambia Basala Yo mkuru hali kagari kibu abala Tayagala kumanya Abala na kagari kitayagala manya Hali kagari abala Tayagala kumanya Halo Niba msekula Mkubembweyo Naleta Binibirege nyama Nagena muba kukuguru Banena kumutawana Namu walula Chamba kukuguru Nichi walula Nechuwalula Nechuwalula Tata niye kwa ata msetja watu Katigoma nyobo ta Zimpalula Hande watu kila Muwalula nyama Kumbe bantu Chimu alaba tunge nyama Chimu alaba tunge nyama Atanya vitatemwe mundu Anari tademe mundo Action Sebo osina agama mulumbe mbate Wambatabu nambate Agama njizayin videos entered gonjo Weba letabu mutako wakabu na abes video mzai plaza Duka number FF15 Iye polisi tibaji sagi na kuwa Mwigambe sasi niba sasi Mwigambe teme etema Iye polisi Tesa agangako Afande
Bwagambo tema, tema, tema. Atema. Agamba chidi yoba videos muzaidu kana ma F22. Weba letu bumutaka, bumutawana, bumutawana, wawu. Tugena masu aseni maraba. Enoka ekaribili manager Western Region. Rich, Ibanda. Weba letu wakabiseka jiriba na tukutumide. Kwata, chinsala. Kwata, chaga na kuhusala bunago. Afande wa mwempisa. Luana ne mpisa. Ya mpisa. Bagambi ya mpisa. Kwata, chintemi nkofira. Afande. Afande ridai. Mateke kwe. Wacha. Wala. Wasa. Wala. Se. Mateke. Baba. Kwe. Baba charwana. Tia gasi ya soka. Ha. Polisi ya funati ya gasi. Neye China, neye Thailand. Umuntu ya jira tia gasi. Ah, tenga batu. Batu kusa. Baba de order ya sasi kunyama. Order ya sasi kunyama. Kutarusi ya gamachi alipa. Kazeye lukungiro gamba chione sonka elektronik silikungiri. Agamba chua haba elektronik silikungiri. Weba leto mutaka umuta wana. Tia gasa wabata wasenja gubasanga gubata. Why? Weba wana. Masasi kunyama. Tekuliko kuata muntu numu. Bazibata busi. Anti kweka bujulizi. Bainzo taja abantu abataina biba. Bainzo kugirida omeya. Taino mutima ugutari gugwe. Katiba ina. Bata busi. Oda wade ya kuta. Buri yari munu wakutirwa. Osi ya wade oda. Nibazi kuata muntu numu banu. Nimpapula nibazi kuwa nubu meza. Sajia watu. Fandi. Yeja atasimu nyuanyi uwa mchaina. Yangu mnai. Walwe yegari la mkantu. Kubufiriji wa wanu. Naganyuka. Banabonga bayingireni. Asabula mutuke nunga haba chinja jino jewakorida kubantu. Yamugamba polisi echijire sokusanya obujulizi. Ani namia. Nakutwala bulamu abasigadde abajulizi. Tamnazo. Batute mwalawo. Kutasa bulambwa meya. Umutima gwa mwalawu. Bagu tuteba taso bulambwa meya ambu. Bistu swaza niwe bangambie. Ugambie chi. Batute mwalawu. Bataso bulambwa meya ya gama nita. Uwangi tatasa meya. Tuinza tuwala bulambu wa mwalangi mbu utasemeya. Nageza kasi tukata ambule. Tudeka. Ndeka. Saga la kumanyi. Agamachi DJ Kilakas production inachibizi. Agent of inachibizao. DJ Kilak. Waleto kumutakabona. Otuka nkunu kujudo musai. Baku teko musai. Wasanga kuteko musayi. Bami nagula wagi ndalari. Chugama munu mwiba temira abantu. Hini ilabu. Wanu mwiba sanja gila. Hini ilufula. Muganda ageto wandi genze munda. Nga watu nyote nyu musayi mukubu. Bama nyu ababa debarongosa. Bebagu iye wanu. Umusayi uguto nyeto nye. Kumba umusayi guni ya guye. Akutaka soja aliali. Nze. Otuke. Ha. Zabu wafano tanafa. Tawu lida. Chintu kwe.
mbulo utaru fula yaba tujango mbuli nenange sinze na jitani kabata kaote kenange ni nkula jango kuja hapa kuja paleka nao kuja hapa tulilaivu musame video halo wanerusi ya chitukota chitukota na chi baba wabula muna chano nya agendo tuke nungali ingile jibata di jibata reke mirambo abasajja baina egwanika eri abuwanu kintu kwe ne muta abantu nga basabaga obuboko nobaga abantu nga babaga obubusi wacha wacha yabateke panda tami panda tami panda tami kambu mule munde kanze kambu mule munde kanze tulaba paradoxe kanso kenkufuire omukka Nita letaka kama njira wano. Gubaku kambie. Nze njaka loko kubwa kubwa ya mtu. Nze njaka loko kubwa kubwa ya mtu. Shio. Tulina hivu musame video holo chutukuta chutukuta. Busia. Sejatu. Bami ngata niko kubikula bikula. Gende tu kinu ngaluwa wali omulambu. Mnubate kamba afude. Nasanga yugo basimbi yuko lako. Arikula takakasoba nedoba yi. Chiyalaba chiamu sukaku. Natu ya nangatanda malayo. Banna ya gendo kubikula atinga yimuonewe achi. Aba sajja babaze achi ni mamuja mamutima Chiba ito mulango kwe chisajja Mbumea wa mugaso nyo kusingo mwana we Batu tomu temaguba gwemea. Paresho ni yawe deda. Kakazi katu. Tebaka kiliza kulaba kumseno. Gunsinze mwana wange. Gunsinze. Ze ya kunyiza nyiza no dukire Thailandi. Tato ono ya kumanyo muwalawe. Na atu kano kwa listinga boyfriend we. Echanyi zumwana naduka nagaka agende Thailand ya umulideke yo. Bambi. Kumbe stani ya liyaka yita. Nagambo basinga nakalikiru umuyaye. Umuyaye mawiru basinga bayine mirembe. Abela honga mulamunga aline mawiru. Neba vera bombi ningo mulabira kawo Sajja watu Yejusa era namuga mwanange gunsinze Gunsinze Gunsingi dedala Bambi ya leta ka bracelet kike ya lonzeri na damu na kamusaku. Katatumwa na kebada ya gala ya bada ya kekubie. Ebintata ya liya mugana kari kabiko zeku. Nema ambi urumu lele kajamwe Thailand. Teru wage na mirembe. Alwanyi olutalo lona kufuna muwalawe niechi ataso ula kwe kumufuna angasa katu wadole eto olutalo wano wano mulimu kwe tukola kwa mukola mulimu che ninda kumbade munga amante mulimu kwa kujanja jangu mukola che mukola mulimu che mbade si munga amba vino mbade munga matujanja mzale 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 Mwakulachi? Mwani mwaka mwaka? Mwani
Lekanae kunte kachiso kubulago Nya kunsalambia kusaga Kunja Naamuruma okutu Naamuruma okutu Naamuruma agamune men Una yuza Kaliba Nachi Ulino mutaka mnyumba Bulazo mtaji abaddo ba ntwala ko chinzi Obanzi ba mugami antwale kakabina Ante baina chibatatunda Kati seza ala ingira Bebali ya sente mkampani enu Tata tuliba police Tuswareko Tetui na kora rino. Fe police. Luachi tukore rinto yibi tuswaza angate faba police. Singa tuwawasa mwana wange gundi gwe. Tata na ulio su. Tata nguzia mchi usetama. Na mkambu ngano kumutono. Mwamanyechi gindo kudako. Ochimanyindi. Mchala uba muambieda. Mwala wangi Buta marini zarino Bagina kumuta Baini ente kateketa mwala wafi Eta mchala unu umwana Ya mgama antwala tununye mchala u Niso wala kuya mako nitasa mchala u Ketemi entertainment chindi Webali bulete chindi ya pulumendo Mutauni echi tamira uvuma Webali bulete bu mutaka atomu nini bikiriki Ikachira Nachi Umwenene ayubu Bugemba o nonini videos Busi ya Nonini videos mbali Webatu kano nate ya musiba mpingu Hukula chichino Musibi ya mpingu Batu usemakaga meya Na kuata mwana mwenzi vidalo na msibe mpingu Erisu mzunari sule mweru Sigala au tongo vede dale kangene nkole di venji One good land Ochimanyi ndabade susubi ya kulaba kubafide ya mzukuru wange Akona sabela Aka tutandike pate Meya ya tandise doko ogera Nino ka Umu nambu umu zonote doku tedira Sente Se uyubamu tademu mtu mulala mulamba Saint Munyogere nyangu Eyo bulamu ye ya jikuteku Katunda mugamba genda ya gambe ni dati kajisangu Tajia kufakati Aina saint Aina saint Neyenga tanda manyanti mukama katona anga ye ya gambi Awoko ma Atakati zile so mulala Na wala wangaba ina family li happy and lovely Celebrating Celebrating Aba zukuru wabalete David Aba baino mzukuru wa ina birthday Lito sezalo weda yesu unga paten Yangami naba desima nyinti paten Na jia wama gamba pate keta andike nono nena jayo Mukama katonda atumi malayikai Nti yaga manebo okuro tange sawe tuse mukama angagambi yeyo Bamu janjari batademu wanana batademu muntu mulala mulamba Ne mukama katonda atumye malaika ye Nabalaba Nabalaba Eye malaika yokuve yungeze jibuza batiramu Ekunona Kati yeneze Malaika yo Yo usinamu ye Bajima ya usinamu ye malaika ye Nono mtu ye yeneze kati Halima mtu E munonye Asimatu soru ato usose Tafe na hapa Amazari wa malonji Kati tu savani jaji agenda tuwega Tako tukinoe tufuwe usu Pukando zine jaji Olida Mwana wangi Basa vye pate niwenga ni jajia kwari Ilaka ti jajia yungira Kumbe malaika yokufe yungira
nekebera luno nga lutsibe nenoonya olutanywedde nga bumanya ebyapate bwe basibe neno tebatibaayo ebyepate obimanyi abagenyi banayitawo nga bagenda okufuuyisa we yayita yatuukira ddala ku mulwadde atuukira ddala ku mulwadde naasooka agamba nansi gwe tobiriimu dde eno olina amuteeka ettale unagendo naasirika naalumba omulwadde muno mwe baatadde omutima gw'omwana owange abanaku tuliwo okuliikiriza mmwe tulinganga bikuta bya bitooke tulinganga bikuta by'amatooke tuliikiriza nkota naagulira we gukuba aki oli muno mwana wange oli muno mwana wange ogundira muno mwana wange oli muno ogundira muno nkuwulira mwana wange nkuwulira taata nzize taata atuutse naafuna bulungi obusungu oyo tebibadde tebimukwatako yogera nange nzekka taata talina tabbu kati ate ne bano batandise okukolereza mmeeya muzayi muleke tabibaddeemu booto bw'ogambye seewo gwe kakuŋŋaanya mitima mu maaso go abalala tetulina mugaso mmeeya yekka alina omugaso fene botta tetulina mugaso yamugamba nedda kavuyo kekatta abantu katabanku kekatta abantu naye ng'abantu ba mugaso lwakuba kyajja buzi nga muwala we yalina omutima ogukwatagana ne taata ne tugamba kamale gatuwa akatima ako n'amutunulira n'anoonya ekyomukolera nga takiraba bannange obeera gw'okola otya olengera obuzzukulu buli eri busembera bujja ojja kuza ne taata wabo ne jjajja abaamaze okubba omutima gw'omwana owo bo babeere mu ssanyu kyeyakola n'asooka dde nawali obuzzukulu buno n'agijjayo bulungi nnyo obwana busembera bulungi bukutte keeki ne kando bujja bugire n'asalawo n'agijjayo n'agamba nze ne bwenfa njagala kkasa nti famire eno esigadde mirembe bano tebalina mutawaanana n'abookyamanda bonna musiriwano kati bwobaga osigadde ng'olengera mu makyali ku ttaka okola otya osigaddewo maki omulengera agudde wali okola otya muwala yali amuweereza meseji bwe yali agenda nga muga taata wanswazizza nnyo wamazeemu amaanyi taata tetuganye taata wandibeera omutuufu nga saawula birungi na bibi naye kati kye nasazeewo taata togenda kunsalirawo bulamu ki obw'omugaso bwe neetaaga gw'olina bolaba abatali ba mugaso abantu kye nabalabyeko mulaba bye bali maaso taata temulaba bye basusseeko taata omutima gwo taata gulabira kumpi nze njagala nti omusajja n'omukwata ng'ogamba mawero muyaaye bambi obusungu bwe kaalina kwe kugenda okuwummulako ku mbalama z'ennyanja essangaalo koka bulayisire taata kuwampako kalungi era nkeesibye ku mukono taata bambi keeka meseji mwajjanaku yali asembye okulikoodinga mu ssimu taata mukazi we yafa
nalabanga n'omwana bamututte abadde asigadde yekka. Salawo. Neekuba bullet. Ba! Naye ate nga mmeeya amulese mulamu. Kubanga mmeeya mwe muli omutima gwa muwala waffe. Bw'omutta obanga ataatemudde aki? Yagamba oyo kamwesonyiwe. N'amuleka n'agenda. Biraalo! Baami musajja tu mukyala we yamuggyayo. Akaana kano kabizibu famire ne bakasindika. Baami ne bakasindika. Yindiri ha, lukun kun kha lao. Sema kuyaza ayaza. Waje, egwanga adizari dekatonda wa adizari dageno dibu nyawe nyanga akura. Baba, ai ni yo ji fen. Wo di qing ye zhen. Wo di ai ye zhen. Ye liang dai. Bambi ya jikilo wimba wadenga imbila akana kanumurubuto. Ngatama nyinti buna kiri nchene kazali wa. Wabula angalini mwenye wanyiwe guatasu udekuda mkulaba. Ea genze no mwana we. Ngatasu mwana. Pusi ya na che. Na che.